chintu chentegera wano chakugera obanjo kedena kusungu obanjo kedena chi kati sisobola kwebaka nga mwaba sirusiru abatategera abefuna nti muri mu struck nga muri wano muyina ina sigenda kwebaka njagala nzijemba bulire bubulizi ategera ategere atategede tambulo ogende wesonyiwe life yange lwaki musasanya obukyayi bannayuganda lwaki musasanya obukyayi mwabeefuula mwe kennyini nti tuli muno kati nsobi ki gye nkoze okutambuza message ya pulezidenti nga yatugamba waayogera ekigambo tulina kukyongerayo nsooka okwogera nti Bobi Wine yaŋŋambye wali oyagala amensioning erinnya lyange yamensioninga bali mu Nuup bastrago n'atugamba abantu bonna asazo nga ye yagenza ejjinja naye n'ayaniriza oweeni alema abakumudduka oyo yavudde mweni alema okudda ku Nuup yanditegedde atya nti Nuup nungi mbadde naye abasembeza ababi n'abasomesa n'abagaza ekibiina munnayuganda obanga olimu ku magezi kikyenjogedde ku vidiyo gye nkoze nti mpisiza mu pulezidenti amaaso mulyoke mukubira amasimu muli mu biwatisapu gurupu abeefuula mu babuloga ba Nuup mwera zetonyinga wali Bobi bipitisidaire staafu kijjayo gundi kitandise kwogera mwogera biri nonsensi bumwanda bye ne zaaha kamba nnyonnyole obutatambula bwammwe n'obutategeera bwammwe kamba nnyonnyole mbategeerane ne gwagale mulwanyisa nti temulimanyi mumala gasama ekisooka eno Dubai kabuga katono kalinga wona alaba Kampala owulira kabuga katono akalimu bannayuganda nga si waabwe ekisooka mu butamanyaabo edda nze we nali e Uganda nga wana abantu benda baderiki wamuna nga be balinga abalina social media eranga we baavaawo ne bagenda eranda zaha n'atandika ki okukola waneeno nga munnamawuli na planning ekintu kye vibes najja nga akwata ebintu mu busiru bwammwe zaha tageta bagenda kusuutinga mukolo guli mwanditegedde mutya nti aba Nuup mulina okwebeereramu kuba wano bamanyiwo nti wa struggle e Dubai wo wa struggle bali obuntu obwo zaha tabakugira nakukavayinga nakupostinga mwanditegedde mutya nti wano wabuntu mwosi baleseewo biprojectivu mu butategeera bwammwe tosobola na kulowooza nti oli owamawulire asobola okukwata buli gulire n'alipositinga olw'obutamanyabo n'osinzira mu kayumba gy'oli n'osinzira wa gy'olekaanira n'oli okujyoyasama musimanyi yakiirinze na bali simanyi awakidde bali akoze biki muleke okusiga obukyayi mu bintu by'ekisiru tetuli mu kusiga bukyayi mugenda ne muddira emboozi ya pulezidenti nga temugitegedde ne mugifuula kifuula nnenge ne mutubala omufu ddala nga mukakasa mulina amagezi bantu mmwe nga mutegeera nze okwata meseji ya pulezidenti n'eŋŋamba nti we yabadde ayogera n'agamba abantu bano tubabunyise tubaagaza ekibiina kyaffe twetaaga ttiimu n'eŋŋamba yaŋŋanga yali agamba nti teyali ng'agamba bannayuganda bali mu Nuup obanga totegedde bintu byenkositize obanga totegedde bintu byenjogedde nze togenda kuntegeerera owulira kuba tomanyi wentambula tomanyi wendya tomanyi wensula okiwulira ate wendya okulwanira nze siri kulwanira Kampala ndi Dubai ndi ku source njagala mukimanye mwe bannayuganda abali wano tewali muntu mu Nuup gwe mwali mutalisiza mwatandikira ku Bobi Yanga mwalisako basikayi soja sama Uganda mwamukuba ne mukuba sama Uganda ne mumuvuunika era bwe mutyo we muzenga muli kampomente simanyi twawulidde gundi agambye lumbu ye yavaayo n'ayogera n'agamba za weetereze sirina bukakafu nti olina ssente ya Museveni gye wali olidde wabula abantu bowagenzeemu babi kasajja katono okuba kakulanga akanyalwanda kemulikwatize sigenda laba kituufu ali ku source bukyazijja mu Dubai oza n'akasooka okujja okwogera ku bintu bino nakudde bubwinti olw'okuba kampomedde ne ŋŋende wazaha mwogereko nasoose kunoonyereza ntutte time ntutte obudde bwange okubaako omuntu gwe nnyamba okunnyulula kuba tosobola kutandika mawulire nga toweetaaga bantu zaaha akolera amawulire waneeno mu Dubai agakolera ba Nuup Dubai yonna ejjudde ba Nuup kati wamutandika okkuba omwana oyo nga mumukuba ng'omulimu gwe gwe yatandikawo bambi mugusudde kuba wano yalandi
na soka kunonyeza saso kayingirira bintu ebyo katonda njulira katonda njulira za ejo kuntu muzamu kamera na yoba ni watu wali wali ali ne bakuni ne babobiranga ne muteka kugundi ne namba omulenzi ono kasoke nkoleki neberere mu nganze nonyereze na tuso kwagala okuwagira omulenzi oyo Lwansonga akuzizza ebbanga lyayise mu buzibu mu kunoonya amawulire si jangu n'okuyimirizawo peji eri eringa birthday ya mulimu gwe. Senti Museveni yamutaddemu ssente mu busiru bwo ate wandisanyuse na nnyo kuba sivuddeyo kuwagira Zaala nga ssente zijje wa Museveni. Kati waba muyitanga wa Museveni wandisanyuse kubanza owaaki owa people power nzamu wakidde kitegeeza aba people power naffe be babadde bamanyidde mu kuwa naffe tutandise okuwa kyekyo pulezidenti kyayogedde n'agambye no gavumenti namba etandise okuvuga kati siriza kubeera nga ndi mu gavumenti nembulwa tiketi ezaakakadde nembulirirwa okuyamba omuntu kati mba kuba nga nazze ne ŋŋamba nti Museveni Muhoozi yazimpadde simanyi bazze kuwagira ba Nuupu simanyi biki Muhoozi yazimpadde ate mwandyogedde mutya yambuzizza mu kamera Samuel Kakaso n'agula tiketi eyakakadde ne ŋŋamba ffe Nuupu tubikolanga kati mutwerwanyisa mwagala kukitegeera nti ffe abali mu Nuupu tosobola kwakisesinga yadde nusu ekikumi oba olowooza mu nsi muno buli egwa osanga ku kkubo nga yeetisse mugugu buli atuuya na buli aguba yakola gyakola gyalina okwata akasente mu ngalo buli gwosanze nga atuuya na buli gwosanga nga aguba ali mu kyovula aguba agubanye mbu yakola eyo twavaayo omulembe tuli ku gwa.com abantu abasinga ogaggawala balya ku bwongo bwabwe si ku maanyi ekyo wona akizuula mu bulamu ojja kwezuula ojja teera woba olinze kulya ku maanyigo owulira ate si buli muntu nti ne gyakoledde ne gyakoze ekiri ne gyajja ekyokulya tujja kujja leero tubalage saagala neebake nga sibabuuliridde owulira sinayisaako mu pulezidenti maaso nkutte emmeseji ya pulezidenti gye yayogerera ku kisaawe e Masaka nagamba abantu bano tubakwateko abantu bano tubayingiremu tubasomesa obulungi bwe tulina okakasa munnayuganda awomba mpisiza mu pulezidenti amaaso okubunyisa enjiri ye yali agambye baani ababa yagamba bemupi yagamba bemupi yagamba ffe we yageza ejjinja okugwa owenyale mutwegattako baba kumulengerera eri baledi muto ne bamugoba ne bamukanyugira amayinja yalitwegaseeko woba ng'ogamba nti Zaala ali wano eno munyampi nga Samu yamumiitinze agenda kumusomesa obulungi obuli mu Nuupu Zaala waba tamanyi ng'alina abantu abamufollowing nga nabo tebamanyi wefuna obudde n'ennyumyako neza ate katigenda na mutooko so simanyi badde sibigenda mu ebya saaluuni babiyita simanyi saaluuni to ŋŋenda bigendamu nnyumye ate n'ekirala webampanga obutwa tonsondera webampanga obutwa tonsondera bwe buleke babumpi oba gye ntambulira gwankuuma tonsondera bwabuza omulimu gwenkola webanga obawesula tompangisiza tontambuza tondiisa tonzijanjaba temugenda gamwe kutumalako mirembe mutuli musimanyi mmwe totokwata ku pulezidenti n'ebyempositize tobimanyi togulidde mulisa mu pulezidenti amaaso naye kivubuka gwe PTC simanyi lwaki wenjogera ku bintu ebirimu amakulu ebizimba eggwanga tobisheyalinga sirisangako kintu kigatta ku struggle nga mukitadde ku peegi zammwe kyokka mwefuula abanuupu naye ekintu wekijjamu wano wano nga waliwo akasobi katono wano kuba lunaku mpositinga vidiyo kumpi kumi nga zikwata ku nkyukakyuka bannayuganda woba tomanyi struggle tambula dda mu bibyo dda mu mirimu gyo struggle gitulekere nze gwe muliko gwe muwalabula wano busimanyi mundabye nga ngula tiketi ewa Isaac simanyi ye Isaac mwategera munyampi simanyi ajjagaba obutwa ssebo oba nnyabu byofollowing oba byogoberera tobimanyikiriza gaana gwa yasama nze Bobi Wine yantumye wa Isaac ye kennyini mu bigambo bye
ne odiyo yenjirina nga jinsindikira na ngamba ngendeyo supporting Isaac kubanga mu byaddala Isaac wakabi wane Dubai ya singa mu social media abaliwo era akoze bingi ku lwa struggle alangidde abantu business alanze emirimu abantu ne bajimanya abuliridde banna Uganda ne batagwa mu nsobi abasinga Bobi Wine na ngamba ne waba bagamba nti awagira mu 7 oba awagira mu 7 oba timu MK oba muwozi samukiriza genda ye waizaka omusupportinge erobere ne mu kivuluke era takomye kolo ebigambo bino wabyogedde ne odiyo ye kenyini njirina eya Bobi Wine nga ajinsindikide iyo mujiwulirize ajogedde wuyo yeke nyini agambye abantu abo tulino kubabera tulino kubasomesa tulino bagaza government yeke nyini yeyansindise wa ewa vibes yuji Isaac yeyansindise rane mu kivulu kyengenda emeza najitegese da yeke nyini Bobi Wine uyo mumuhuri mpozi ngabyogoberera tobimanyi si yansindise wa Isaac nabe ni ale mu abalala abali wano nabanyampi mwena Bobi Wine atusindise jemuli. Uyo kenyini. Pozi uyo muuli. Manili ze baganda bange. Mubakwane mubakole ko mukwano. Mubalaga mazima ke tulaba. Mujewe che jipana nche bageza ko tusiga. Tuli banyivu, tuli bakambwe, tuvuma, tulwana no. Togera mazima mubagambe amazima amazima gaja pa convincinga. Twetaga timu ya fe ekule egeje. Abakate abatana bategera mubabulire mu lulimi lwabwe omunasi nisoka kwa dini ya chitibwa olioke omubulire enjiri ya fe owe kwanga soko we kwanga ya chitibwa olioke omubulire enjiri ya fe mubagazi se kino ekintu ketulimu eno government namba mujibagaze ateli mukola already kamba example mu banyina fe kubanga chobachali milimu wano bagena mu buddu bebe twala mu buddu bebe twala okubera baslevu banji ne baba tundamu ebitundu ebyomunda ne baba tundamu esigo ne baba tundamu amabuku kati damu ya same musanyi nkurabye nabanyampi simanyi biki biki Bobi Wine omulide mu bigambo bye yeke nyini ya tusindika mubeni ale mu yeke nyini nakamwake era tubasomese tubagazise tubachuse ate wali wenja ulo ya mazima nebyo yagala okuwulira kati nze nkubulira mazima wano amazima gali nti wane Dubai Isaac ya singa ate wakujja kama wulire ngo oli celeb nojja wano nakunonya nakujjako interview kitegezo oli wakabi nga samu bantu banji abajja wano buli lunaku ba minister abasawo bani tewali gwe yali ajjeko interview agenda okutunuzaamu kamera ye